Ziko omugenzi nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso tusalewo eggoye abantu basobole okutegeera ekituufu. Faaza Sajjabbi yatusuubiza nti enkeera ku Mmande yalina okwogera n'abakulu bekikwatako, era kye yakola bwe yamaliriza n'atuyita ebyogerebwa ku social media temubigenderako. Ekyapa kiri mu ofiisi yaffe nga tekiriyo ng'ekiwambiddwa naye nga kiriyo okuterekebwa ti mukadde ono kye yasaba kisobole okutuukirira ate n'amazima gasobole okutegeerekeka. Era oluvannyuma lw'okuwerekera mukadde waffe okunoonyereza tulina we tutuuse, tujja kuyita enjuuyi zombi tusobole okukola alipoota tubategeeze ebinaba bivudde mu kunoonyereza. Njagala okusiima mukadde Nakibuuka ono. Okufa kwe nze nkuyigiddemu ebintu bisatu bye njagala okugabana nammwe. Ekisooka, obulamu bwe bwonna nkitegedde nti abadde munnaddiini. Eddiini tekitegeeza kubeera nyambala, tekitegeeza kubeera shehe, tekitegeeza kubeera pasita oba faaza. Eddiini kitegeeza kutya Katonda ne byokola. Mu byonna byakoze temubaddeemu bukumpanya. Mbakubiriza mubeere bannaddiini. Ekyokubiri, mukadde Nakibuuka abadde n'ekiruubirirwa n'ekigendererwa. Wano we tutudde nze bwe natuukawo ku bye nali mpulidde, amaka ge gabadde asulamu ge gano. Awantu wano wadde ebyogerwa byogerwa, naye singa yali ayagala kuvuga mmotoka yali asobola okugivuga. Singa yali ayagala kusula mu ggoloofa yali asobola okusula mu ki? Naye ebigendererwa bye n'okusinziira mu kiraamo kye byali nnyo ku kika kye. Ekyo nno kikulu. Ekyokusatu kye muyigiddeko ate nga kikulu nnyo, mukadde waffe Nakibuuka abadde muzira. Abadde muzira nti tiyava ku nsonga, kubanga waliwo obutambi bwe nalabyeko n'empulira ng'alina ensonga z'alambika, ate ng'ensonga ezo abantu abamu baali badde bekkiranya, naye si Nakibuuka gwe tugenda okuwerekera. Mubeere nga bazira ku nsonga zammwe. Nakibuuka ono okumanya abadde muzira mu bulamu, ne wano waali nga mufu, President agoberedde ensonga eno era akubidde mukama wange essimu emirundi egiwera ng'ayagala omubiri gw'omugenzi guziikibwe, era ng'abuuza kiki ekiremesezza omubiri okuziikibwa. Si bantu bangi ebyo bituuseewo lwakubanga Nakibuuka abadde muzira. Olwaleero si lunaku lwa speech, munzikirize mmalirize bwe nti njagala okwebaza abantu b'ennyumba eno nga bakulembeddwa obukulembeze obutuufu obwa jjajja w'ekika kino. Bantu bano bavumu, saagala kitwala wala, saagala kubeera mu byabufuzi. Njagala okusiima omukulembeze w'eggwanga lino nti ku mirimu emingi gy'alina abaddewo nnyo ng'agoberera ensonga y'omukadde eno era akyagigoberera. Njagala okusiima mukama wange Brigadier Moses Lukyamuzi abadde wakubeera wano nammwe n'asindika ffe olw'emirimu emingi. Ekyamazima yankubira essimu essaawa 10 nga ntegeeza, kubanga lwali lunaku lwa Sande tetukola, ng'ez'okukumaakuma bannange tugende tulondoole ensonga eno. Musiimye wadde nga taliiwo. Njagala okusiima Ekereziya we tukyali wano
ekereziya teyatukaluubiriza. We twagisaba kyetwagisaba yakituukiriza era yatuukiriza. Naye olw'okubanga natikkiddwa bubaka, Mukama wange antumye na bino mbibagambe. Nazzikuno nga bwe tufiirwa omuntu tubeera mu kukungubaga, mu kunakuwala, mu kwekubagiza. Naye ennaku zino abafu bafuuka kontenti. Abantu batandika okwogera bye bamanyi, ebigasa n'ebitagasa, nga babyogera ku mugenzi. Enkola eyo si mpisa yaffe, jajja kyongerezaako. Bannange tugikomye. Muntu waba afudde tuleme kumufuula kontenti. Ekyokubiri, twazze kuziika naye Mukama wange antumye. Naŋŋamba ku nsonga eno n'ensonga ezikwataganye n'ekibbattaka mu Uganda, tagenda kuttira muntu yenna ku liiso. Munnaddiini n'omukafiiri, omuto n'omukulu, ab'amatayi ab'omu woofiisi, kyekiseera muleme mukomye okubonyaabonya bannansi, naddala nga mubadde mwesigiddwa ku nsonga yonna. Munzikirize kubanga twazze kuziika. Ntambudde ne Mukama wange yakulira ebyokwerinda mu kakiiko mwe tukolera, kyokka nga ate era wenkola naye mu operation, nze nkulira operation mu kakiiko mwe tukulira ebikwekweto, era nga nkola naye. Naligambye yanzirira naye ate yansinga obumanyirivu. Usman, retired warrant officer 1, Usman Mubiru, sebo bakuliko organizinze nti wooli tetujja kumala budde. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, munywerere ku nsonga, mulemere ku nsonga, munywerere ku mazima. Mukama ababeere.